Ndi munyivu na ngenda kukwata mpola era munetegereze njagala buli omu apikinge kubingenda okwogera basajja mwe omusajja gwenjogerako ye Fredi Kajubirumbu ye mamuma ndi gambe nti na yenga bibira bikabikoze ki ya kenyini ya kyasinga okusesaamu ne waliwe ensonga lwaki ekintu kino kitambula Katonda labika yagala tukolechi, tusigaza abantu abatuufu. Bobo manyinti olimu struggle na egwa gogoberera gundi. Anti gundi babatali bonze banange nange mbivuddemu tuyambe. Tuyambe sawa zino, otuvire tutambuze ekintu kyaffe. Mr. Fred. Wanumba, nonkuba. Era, singa nali siri musajja mugumu, singa sawa zino ndi wanse. Nena guma, rokuwa nalima nyiche njagala. Naguma, paka nesa wazino, nchayi mirite. Lumbu yebio vyo nangabiwe deno jamu inboxi yange. Newe tonda. Nasirika. Sikenda kuli mbanti na kusonyua. Kubanga, wankuba, kusocial media. Wandize kusocial media. Tilisi nukola posi nukamba banange. Information ni jenafuna, jali infu. So, nasarao kusirika. Nebo oba wasobodde okulumba president. Musajja gwe otandise otulaga ani mutuufu gw'okolera. Uzengo okuba abantu bangi. Bangi oyina ne watuuka n'ogamba nti president yegendereze mukyala we. Imagine. Anange mwewe dembe. Omanyi gye bavudde. Oyina ne video gye wakora. N'okuwamu n'ekifaananyi n'osakolinga n'ogamba. Omuntu aliranye first lady. Nchoyo aine chintu chata demo bag. Eroyo mbega wa Museveni. Banangi. Omuntoyo abali wa mutegera. Mwa mutegera. Echintu echo chayo ngero kula gaba ntaba mu. Abagezi. Ntoyo musajja taina information wabule biboze ebimo apanga bipange. Mchitegera. Ogeza kwa kunafu ya struggle. Wefu ula kole nyo. E nyo. Fred. Wetuda wano mu Uganda. Netuda wano mu Uganda nebo tusala onti katisa wazino tunonya abantu abakwagala wano mu Uganda sebo bateka ku ngalo no babala abana bali mu UAE bebasinga okuwagira ogutali musango kubanga bayine ndooza yabwe nti bwe bagoberera mutufu lwebigambe bimuvamu nebo bogoberera muntu kozesa magezi aleme kutomeza munta solo kozesa following jalina Atenga ajifunide ku muntu kwanga nchimanyi following wajifunira ku Bobby Wine. Oshegeera. Sawa zino goya galo yisa amu amaso. Nange. Banange ku president sigenda sirika. Abagendo vuma mugenda vuma kubanga zina bimanyira. Mwanku bile miezi ateka tikano temu ina che mutugamba. So bana Uganda nchimanyi abalabe baffe. Sawa zino baba ulile sanyu. Naenga bwe tuba tusobola okukozesa omukisa guno. Netunoonyamu abantu abatuufu. Na tujikozes, waliwe nsonga, ruache chintu chino chaze, chagula nyitasobia. Waliwe nsonga, ruache chintu chino chatusewo. Abaru wana kabaka janjabe, banange muri batufu chikumi kuchinacho. Na yebo obo muntu, asoro koze sa chance yu, ngalo woza ntikakati. Baboli ya yogede, ya soro koze sa chance yu, amurumbe, kuwanga bulijo tulinzo uruna kuruno. Eranga tulinze, erabuli tubeeranga eno nitugamba nawe mu kimanyo olunaku lulicha omusajja ono n'atwefuulira. Lumbu yoli w'amaanyi era ina social media. Following ogirina era abaana bakulirizaamu. Nenjagala kutegeeza nti following gye wafuna wagifunira ku kyagulanyi. Abantu okulaga nti oli w'amaanyi wano nga bakukutte, president yavaayo n'akukolera posi era abantu nane bakusondera sente. Mukitegeera, ebintu bye bakukwatira. Teri atabimanyi. Overstay na kutunda bana mu bwa malaya. Ekitegeera, president nasituka na kukolera posti era abaana ne bakusondera. So, sawa zino goyisaamu amaaso.
Koyisa mu kamwako. Sebo. Ogenda tujjako. Njagala mwe abawakana. Era nga mugamba rumbu y'abantu bamwagala. Oli bw'abakoze video, bakoze post, soko ononyereze ava mu nsi ki. Ntali mu Uganda. Bameka abali mu Uganda nga bakola video, nga bali timu rumbuye. Rumbuye. Kankubuli, bana Uganda batono nnyo abagenda kuzira ivu zino ne baziraba ne baziba dakika abiri ekyo kyona kyogerako ne mabega. Era nga kituufu kubanga data we Uganda wa bei. Abaana bakaddama abali mu UAE bambi mwebale kuwagira musajja. Naye mwe mulabako embeera abakomawo wano mu Uganda embeera eyo ebatuukako ne mulaba nga namwe temukyasobola mulaba. Lwaki? Ndali ku social media. Niyo muntu kwagezaako kunafuya wa Uganda yonna. So musajja oyo akozeseza abaana ku pressure, atukozeseza ku pressure natuuka n'okukubira essimu kebera wansi w'emotoka saawa zino waliyo bomu naye ugenda okutunula nga tewali kiriyo. Okolerani nateeka abantu mukutya banango ono bagenda muwa obutwa ono bagenda mukola kino. Sebo bw'obanga oyina enamba y'omukulu nga bw'olaga abantu nti oyogera naye direct era ne byokola biraga nti yakusindika. Lwaki oba tomukubira n'omugamba nti president kola kino ne kino weewale kino okusinga okubiteeka ku media? Ekitegeeza nti gwe following gy'olina oyagala gikola mu sente abamu tebakimanyi. Ha following nze teyina kyennyamba. Following teyina kyennyamba. Kasitamba siyina kyennyongera ku struggle. Tuleme struggle kugiteeka ku social media. Tuleme kugifuula ya tribe emu. Oshegeera pangati bw'ovaayo kimu bibiri osooka n'okulembeza NUP n'osembyayo bano bakole kino. Banange mwegendereza abantu abakozesa bino ebigambo mudde wammwe tugenda kubatta. Banange bunyarwanda mmwe banange struggle si ya tribe mumbegayiridde era nga presidenti waffe bwazza tugata n'agamba nange habo baganda bafe era mu 7 ne kagurupo ke bebali mu kubonya abonyensi yaffe abantu abali mu Uganda bana Uganda ngera ina national ID fe tumanya abantu abatusumbwa era bwe kiba kituuso tubonya abonya bana Uganda nafe eriye waffe batugoba kumataka. So muleme kwaula yaula mu bantu muleme kozesa ka following ke muina okunafuya chagura nti mugenda kumalako naye. Fatuso olo kusala one tugamba, kale, Facebook bweba yereso obuzibu katujiveko, tusigale mu Uganda yafe ne presidenti wafe. Mukitegeera, njagala munfune bulungi. Nina nsonga lwaki mulumbye. Abantu abamu batyo omwogerako, alina following abantu bajja kunumba. Shia, musajja, wankubire emyezi emeka. Yakomawo ate bannange nze nafuna information munnange waliwo abantu abanafu singa tekyasanga Bobby Yanga se singa ndi wansi abantu abamu baina emitima eminafu n'alabanga chakola ye waddeyo tewaliwa musasula kwanga mutima nti tuli mu struggle ne tewali atusasula. So bw'otandika omuku babwokyo olowooza olowooza omwana oyo agenda sigala sera president nkwebaza nti wayimirira nange taata. Gwe bale, gwe muntu gwe njogera konti ono yayimirira nange. Mukaseera, kakazibu, katinze lwaki nsirika. Nga ndaba omusajja akuyisaamu amaaso. Ate nga abantu abasinga bo bamukiririzaamu balowooza nti era gwamukola ki? Gwamusindika.